Endonge batusiza obakera kwesigama. Mutubitugatta. Mwenna. Twebaza nnyo COVID research. Yagambe mbocheyo ko wana naye yatuwaddeyo buli mwekota yetu. Balakallahu. Nema wayamutadde ko. Atayinza butawanze. Kati awe kwe gochayine emyaka ejja. Gochayine emyaka ejja. Awai. Emyaka jono takisasoka kuma COVID kati bamuwali. Emyaka jono tubalabudde. Abantu bagala tegera kigenda maaso. Amanya agange nga buli jonze mu Haruna muwabuzi w'eggwanga. Eriawa. Muzukulu wa Mugema. Naye ekyo kigenda kukozi mbadde nsaba ozikirize. Nebaze. Omanyi nagamba ndi omuntu abakoze ekirungi musiima. Yalo kwebaza Joel Ssenyonyi yayize okwogera. Yabadde ayogerako eri eggwanga naga musonga za COVID na mulenga musajja takyali mubiri ate tubazoganye. Simanyi oba buuji oba nga mugati gwe yalidde nnyo kati nga takyali mubiri naye Joel kwebaziza nnyo kwa nti wayogedde mulungi ng'omusajja ng'oyogerako eri eggwanga ng'omukulembeze. Adanka de mitiana ge manya mbabuzaako nembebazo kubanga mutugoberera mu mbozi mukati mwebale nnyo mwebale ddala tumira ko bachali baffe bausi mayita bausi manager mbatumiddeko mbagala nnyo alofe kanda ne Olga Simon ne kutumiddeko nantumira ko bachali banga babere kabowa ababere zana ababera emonde baawo abagende abali emmere ku lunch box H&M awe kabowa era mwogendayo oli mmere bagina haja ona mbiro mmere bagina oluwombo byonna babikola era mwogendayo ku lunch box awo emmere ekutambulya bulungi neka ni mwagala nnyo owa Simu biwadde uliriza temnauga oli munno bwe mufaanaganye bikolwa ki uliriza bano omanyono bwenjogera kwa Jaruno uliriza bwenjogera kwa Jaruno onanyigo olwokuba bonna beeyusa olwokuba mwenna mukwata mu kizigo Vamumanye ekyo kusiwuka nze ndi kunacho kale ateno tulaba mpozi ngerayo mulabe mawo omutyobozi w'abantu omutyobozi w'eggwanga lino ava kutyobola haji omusajja yatukako ne kukabaya mutume yakabayo nakali kagamba kaba baji wera mali agenda tebali baddayo mbalamusiza nnyo bantu bange kwano kamera nzikiriza saka tuze kwano kamera kulukuno n'omukono waliwo enjawulo kizigo ejoaji kizigo tukonanga wampiso irizantumireko ku bantu bano batini batulaba nnyo Sala namugera Sala Selefia owe Saudi batoleno ninde hade point batuniddeko nnyo Shapiro ne Arafa mbagala nnyo bantu bafe Madam Sapiro yangambe November yatuse sene ngera ku sene Madam Sapiro namulowooza zako namulowooza zako nekiro ezo zagera kuzifuna suwadiru babuzaako nembe bazokubaako emirimu gye mukola naye nembagamba ati mugende mwegeme COVID ono basobole okutuggulawo nalina kyasobola okukola asobola okukikola ng'omukulu Kazibwe Kapoyisa yalese okulunda enkoko akalango kemukoledde nasobola okukola Faruku naye nekwebaza kyokola kyamaanyi okubanga ojja ntulamba n'abasajja owuli oyisimenye enamba emu simanyi oliye Faruku gamaanyi ogalaba gali awo naye erinnya Faruku mbasanga twana omwatu omwana erinnya Faruku oli mutuufu erinnya eryo ati nze likolezeeko lisaaki nga muganda wange mwebaza munnaye ate namukolera ki naye ngera kufuna sente kupale mu kooti tukyuse erinnya eryo ate gwe tolinganga bano oba tukyusemu njawulo zimu yasika kati nja kutumirako ku mukulu
Moses Iga ono ngali US Alumba America Boston yaman uyu muganda wa Jaluna agamba ki ne munekaziwe kapo yatu talina muntu wero omwali bweru abona abantu bali ngando owaye sekamate uwo uyu muyimbi munne ashaka masajja ne bakinene abantu bandi wabaira akube simu zaziriko ngando yo mugati gujja twogeza ebintu rotinira bewe bakusomera akana netumirako na Isaac Musoke ngona yali Boston yaman nentumirako ne Duncan yo yalina ekintu kiyakuze weekend namwagadde nnyo right so buli bana yatoka reka kanjire kefaruko buzo bantu bonna abala tugenda kuzika mwebale nnyo olunaku olwayo tubebaza nnyo okuva weekend nalaba omuntu gwe bafuwa tubeerako nnyo abantu abawangalira ebuyonaani bannayuganda bagibayita Greece babeerako nnyo ngala puroguramu eno waliwo omwami bamwita Father Embalire Emmanuel abeerako nnyo Greece ayamba nnyo ku bannayuganda abatambula tumira nnyo abantu abali ettake bannayuganda abali ettaka abala puroguramu eno ne bannayuganda abawangalye South Africa batumiddeko nnyo aba South Africa tubebaza nnyo okola puroguramu eno Segirinya fayiro ya Segirinya etabudde ensi ebintu tulina bingi naye tutandike ndowooza ne Segirinya Achenga ayagala lipooti agitwalawo ya Segirinya ensonga ya Segirinya Lusa Acenge okusaba lipooti nze nga ku lwange Mawa Haruna omulungamya w'eggwanga ndaba nga yakoze kikyamu olw'ensonga ndi bwe mutunuulira si mu ssawo nti yali eri tagenda kulaba nti agambe nti kakati Segirinya ono waali eddagala mwamuwadde ffu njagala muwa ddala yandibadde asaba lipooti kuva mu kkomera n'agamba mu mpendabe Segirinya oyo embeera ze ziri zitya n'alyoka amusindika mu ddwaliro ki naye gisaba ng'ate olwedde ali mu ddwaliro awo nze ku lwange sisemba kusaba lipooti kubanga simanyi lwaki yagisabye simanyi kiri mabega waaki wakusaba lipooti eyo kubanga bw'otuulira Segirinya ate basinga abadde mbaka wa palamenti nga yakisabye nga ono omukyala yandigeze n'ayanjula palamenti n'agamba bannange okusinza omusajja bwe mulaba asaana okutwala ebweru wano tewakyakola ki oba Acenge kyali naye Acenge nze ndaba talina wekinkwatirako okusaba fayiro ya Segirinya sikiraba wekimukwatirako n'akatono bwekikyolaba omanyi abantu abasinga n'abebyobufuzi bafuuka nga bayimbi nti baagala nnyo mawulire kale nze neebuuza omuntu nga Acenge kyagala fayiro ya Segirinya sikiraba era n'agikwatako ajja kudda nga wa covid agenda nti Segirinya abadde ate ono kyayogera nakyo muganda wange kubanga tugambe mbu Acenge alumirirwa nnyo Segirinya abadde mukomere ebyobulamu abikulira ewajjajjaawe si wanene wa Segirinya mudoli ya Segirinya alina ebizibu ebimumala ebizibu ebisinga byakomera ompulira wabeeredde mukomera nga Acenge tayogera kigambo nekiri ompulira azze mu ddwaliro Segirinya yabagambeko nti talina basawo basobola mukolako nga saa kyenda ne bakola ne bamanya biki ebimuluma omanyi ebyobufuzi bya Uganda saa zino tugenda tubizza mu kamera kati Acenge alinga naye kati muyimbi Acenge tolina kyeweetaaza fayiro ya Segirinya kola ebikwatako mukole ku nteekateeka za covid mutugule ebisigadde tujja sobola byekwasaganyiriza oli yakulira ebyobulamu senga abadde anite yasabye fayiro twandigambye temukwata naye agisabye minisita Mulamba akwasaganya kitambula bwekiti katusooke twebuuze Acenge okusaba fayiro ya Segirinya kiri mu polotoko nti buli mulwadde abeera emulago fayiro balina sooka giwa Acenge okakasa nti mulwadde abasawo bali abali emulago n'abakulira mulago Acenge tabeesize bukugu bwabwe kukakasa nti Segirinya mulwadde Segirinya amaze ebbanga ng'alaajana lwaki Acenge nga minisita lwaki teyasaba tafayiro eyo akikingemu alabe lwaki anoonya kamera okugaba basooke bagimpe yakakitegeera kakati Acenge atuggyeko obulagajjavu kubanga ye yennyini yateeka embeera eno mu ggwanga y'omu ku bavunaanibwa omusango omunene ennyo abantu okwava wala okuggwawo nga yenogezebye ye ne munne atuyine kakati olwaleero atuwuddiisa mbw'asaba fayiro ya Segirinya bw'abanga musawo mukugu abasawo bali tugambe nti kyebakoze si kituufu Acenge ye musawo gwe tuyinabo yakutumirako kyaliwo ngaawo yasiini ku amu naye minisita Acenge simanyi dokita Acenge lwakuba nti ekiriwo oba ndowooza Duncan yakyogedde
abantu abasinga baagala kumanyika nno munnaabwe ate nga baagala kumanyikira ku bannaabwe anti kyekugamba anti Faruku omuntu ayamba yenna omuntu ng'omuntu gw'oyamba ali mu ddwaliro kati ng'ekyo era Segirinnya kyaliko n'oyita ab'amawulire nti osaba fayiro ya Honorable Segirinnya kiba kikyamu genda mu ddwaliro ekirungi dokita genda mu ddwaliro okwatagane ne basawo abali mu ddwaliro bagenda obumuma n'eddagala limukuba situufu kitegedde ogamba abasawo nti ono omulwadde yeetaaga ddagala lino niye oli mu kamera kati atulaga nti ayamba kibayita okulumirirwa wabanga atuyamba nnyo lwaki adde akola lipooti nga twaliwo omukulembeze w'eggwanga nti obulwadde bukyali mu ggwanga era minisita Acheng wabanga alumirirwa nnyo abantu nga baludde mu Honorable Segirinnya wane seera abantu ze basonda ezagula emmotoka zaalagawa teziriwo emmotoka ziriruddawo olina mukwano okumanya agivuga eza covid wezaali zijjanga gavumenti anti ezibanja omusolo obumbi 9 abantu ba bulijjo ze baawaayo gavumenti minisita Acheng emmotoka za gavumenti nja kusaba minisita dokita gavumenti ezibanja wabanga ayagala kukola ddwaliro ng'atandikira ku Segirinnya terikyafunisa wabanga abadde ayagala kumanyika abantu bayongera okumanya wabadde asirisa anti kati covid agenda kuggwawo kubanga abantu bagenze beegema wadde buyinza tutwaliko omwaka okujja bano omugenzi yagala bagenda kuggulawo kati minisita ono ayagala asigale mu mawulire mu bantu abayamba Segirinnya nga naye mwali naye ekintu kyakoze yeetemeddeko ettaka kubanga kyekakasa nti abasawo bagenda kumuwa lipooti agitwala wa agitwala mu state house ateko kibaganyako ebirowoozo era singa agifuna lipooti bagenda kugamba Segirinnya mulwadde wa covid yeetagala kufumya because bagamba weevu free ejja yasoose mu weevu wabula ekirungi ekiriwo dokita oyo kyemanyi bino ebintu abiraba ekirungi nti bonna be bamu bonna ab'enjawulo zero Faruku omanyi abantu ababadde mulagawo nga balwadde lwaki agenda ku Segirinnya abantu abadde mulagawo nga balwadde kati ye mukwatirako wa kambuze Segirinnya ikakati mulwadde ali emulago alumirirwako walako bobweni we yagendera ebweru ng'ali mu kagaali lwaki yasaba lipooti ye ontino Mamuli Katumba amaze mu kagaali emyaka ng'egi Mamuli Katumba mulekeraku abadde mu mawulire nasabanga lipooti ye Mamuli Katumba yeera amagulu gagongoba omanyizaako emiko gye bamukuye Namboze nga tasabanga lipooti ye Namboze alina mu kagaali kati asooka asaba ya Namboze n'olwokuba kati ono Segirinnya yaliko kale yagala kulippira agwe kikusumbwa bukadde nolwa kikuluma Uganda tuli mukaaba tutyate anti abantu yaffe Uganda ndi taata waayo yaffe Uganda tuli mukaaba anti olabe ekizibu kye tulina abantu baffe bafa abalala bali mu katemba bafunamu abantu baffe bafa abalala bali mu katemba kakati bwe ntunulira omukyalo oyo yakedde n'asaba lipoota ya Segirinnya era kikaabye ennaku nzirayo ku mulamwa anti oyo omukyala Ruth Acheng kati ogenda mulaba ng'atandise okulwana ne munne gwe bayita atwire otegedde gavumenti ya President Museveni gyosangamu abantu nga buli omu anoonya amawulire otegedde bagala kulaga President Museveni bakola nnyo mu kiseera ekitali kituufu otegedde beerwana fayiro temukwata keno anti wuliriza eddwaliro lye bayita ery'emulago lirina abasawo abakugu otegedde overall w'emulago webali dokita ayina okukola ripooti otegedde si gwe olina ogisaba nga tebannanagikolako batulaze nti Segirinnya bakamutwala mu ddwaliro tebannamukolako otegedde nate sizikakasa bulwadde ki bwakola ki bwayina kubanga n'abagendayo bagamba tebannabafuna bukakafu bulwadde ki Segirinnya bukola ki bumuluma gwe nokeera ku makya mu dakiika emu n'ogamba oyagala lipooti atwine oba Acheng yagamba ye yawa order Segirinnya bamusibe otegedde Master waabwe oba kitaabwe President Museveni yakola order esiba Segirinnya Alan Sewanyana ontegedde mukama wange so President Museveni yalina order esembayo ku musibe egamba nti Segirinnya mulete lipooti ye ekakasa bweti ne bweti oba mumute oba vunire muki mukomera so Segirinnya byonna ebimuliko saawa zino order si ya Acheng si ya simanya gundi audumira amaje oba ani
order ya President Museveni. Okay. Ntegedde sebo. Yeah, man. So final decision ya President Museveni walakera kumachena aga musajja bamujjeyo oba bamutwale afune obujjanja obusinga kuba Segirinya bakiraba already. Obulwadde bwalimu embeera mbi nnyo etaaga okuyambibwa okusinga awo. Abafamily tebamulina access tebamulaba biki bw'okyogerako ki okulaba ani Segirinya bamwagaza ki abafamily bamwagaza ki babeera naye emyaka gyonna musajja mulwadde bamwagaza ki bantu balwane ekintu kimu Segirinya avudde atya mukomera omanye ebiseera ekina kino otuyamba Segirinya avudde atya mukomera kati abafamily tebakaabira kumulaba kubanga uliriza babawadde akazindaalo muleke boogere Segirinya bwe yatuuka yafuuka musajja munene ate famire ye erina abantu abagyetooloyako geza nga Bobi Wine bwobanga famire yoze na Bobi Wine ng'avuddeyo jangu ogambe Bobi Wine omusajja ali ate kuba Bobi Wine bakola ki bamwesiga ngali gwe omukazi oba omusajja oba omwana tolina kyono nayo kati embeera bannayuganda bonna kyebaagala bannayuganda bannayuganda bonna abaagala okulaba Segirinya bawera n'enkumi emmeka sabaagala famire ye naye kati ekizibu kyonna bannayuganda kye tulina Segirinya kufuluma oba kitegede era nze maama we kyenyinza omugamba bw'abasobola okukunga abantu tugende awo ku mulyango gwegundi tucyankananyizaawo yagendayo wekka omanyi ezenewunyiza omuntu nga mawobuta uliriza obutategeera buliwa tewali buzibu ate gwe pafimu gyosanga gyewekubamanyina yabasajja teri omuntu yenna asobola okuba omulwadde naye nga alwadde lwa ndabirira endabirira ezo omuntu engulu teri muntu ayinza kukulabirira kusinga maamawo oba muganda tugambe nti bano abamulabirira abasirikale n'abalala kyoko nti wabeera mu ddwaliro sikumulabirira anti okumulaba kuli okumulabirira okumulabira kyanjawulo omanyi olwokula nsonga yo yennyini era newuunyiza mukulu mawuyo Alunda erinnya lyeyongerako mu ddomo peke yake empute head ndabye nga gagwira ddala mu ttuluba lyalimu eryamawa kubanga amala okubuulira Faluuku olwaleero nowoba pulezidenti wansi ki nnyoko omwana nnyina w'omuntu ng'omwana we mulwadde ali mu ddwaliro n'agaanibwa omulaba gwe n'ogamba mbu ono Bobi Wine bw'anaavaayo ajja kubuulira nnyina omwana we kimuluma kujjayo Segirinya sikumulaba wuliriza kati kitaawe w'omwana oba nnyina oba mukyala we oba omwana we ng'agaaniddwa okulaba kitaawe oba bbaawe gwe n'ogamba nti Bobi Wine bw'anaavaayo y'anaababuulira ekinaabaawo ndabira ddala nga mawa simanyi omwana oli yali wuwe gwe twala omulama tukuteeka kujjayo Segirinya omwana bayogedde ng'omuntu omukumatasaalanga nako njagala abeere ku mulamu ogumufula omusajja omukulu nga bwafaanana mawa ebigambo bino njagala obiwuliriza njagala ayongere okuba omusajja omukulu afaanane kyatyali ebigambo bino njagala bikubuulira gwe bakubuuza omwami Segirinya bamututte mu ddwaliro emulago mu butonde wala kibayita psychological torture mutegedde omuntu akutokyalinga obwongo eyali badde akyasobola okuwangala emyaka 3 oba omwezi n'ofa mu lunaku olwo Segirinya kye bali mu mukola ewantu wonna w'obeera nga toyinaako bantu b'oyagala omutima gwo nga mukakkavu ofuna obuzibu buli wakikola bawamu mu ddwaliro emulago Segirinya aliko military otegedde n'omuntu eyali muwadde akajuyisi ba military otegedde n'abantu abamuli close oba maama we oba mukyala we tebaliiwo Faluuku we bagamba omuntu yenna nga mulwadde kyemayi Faluuku wali olabaireko n'omuntu omulwadde bagamba muleete omuntu oyo gwasinga okwagala kubanga ebirowoozo bye bivudde mu nnomo so bagamba abantu abali close abamwagala baba mubeera ku lusegere Segirinya taliiko muntu ali close otegedde bwekisuza alaba mundu alaba pisito alaba byambalo by'amagye alaba military so omuntu anaategeera atya okudda mu nnomo ye otegedde ne guluneti ziri kuno bazeetimbye ojanjaba oti omulwadde ng'alaba biso alaba guluneti alaba pisito alaba bomu
Otegedde soma watwagala tumutegeeze Mawa kyagamba military ene akyali musibe tewali awakana military ina koma eri ku miryango esobola okukuuma eddwaliro simuka lumu kamuki naye ne bakkiriza abantu omulwadde yeetaaga special care otegedde n'abantu amwetolodde nga bantu be bayagala ekyo kibakola kiyinza n'omutta nga tannatuusa njakubuuza muganda wa omanyi nze nawangalya nnyo mukyala yanalima nnyo nga tuli malumonde ne wasangamu ebiwutta kaakati njakubuuza mukulu wa maama wa muzaala gyali maama waba tali yamuzaala mawa kyayogadde mutuufu mama w'omukulu Segiri wono taliiwo nedda waba taliiwo wamawa waba taliiwo wamawa zowange taliiyo amutuufu n'emyaka gy'amawera gye saagala okake bantu kwetonda olw'obutamanya bwabwe uliriza essaawa eno ne bwogende wa maama wa Segirinya n'omugamba okugenda olabe Segirinya n'okumuta enkya oyagalako ki tuddira abantu ne baddira ne bw'obuuza mpuuga ffenna bannayuganda kye tusaba kulaba Segirinya ng'ali bweru so sigenda tumulambuyire wa mu ddwaliro ne bw'obuuza omuntu yenna n'ogamba nti Segirinya oyagala ki wuliriza babadde obudde mubadde abantu bana mwenna mwogera ku mawa nakkiza mwogereko abeere ekiwutta ne mumuleka gusa ensonga kubanga nze mbabuulira ti mawa essaawa eno nze n'oŋŋamba nti okulaba Segirinya n'okumuta njagala kumuta nze manyi ne munnayuganda yenna n'omuntu w'ekawempe ayalonda Segirinya agamba Segirinya ajjako kimu ewaffe wano ne tukola ki ne tukola embaga so si kumulambulira mu ddwaliro olaba balooya basinze teeka ku focus basinze giteeka Segirinya kukola ki kuvaayo kubanga yamuviirako ebyo byonna tulabye bawalukaga wuliriza wayogedde muvubuka oweewe ekitiibwa wayogedde ebintu byo ne bigguka kati ofunye ekyokuddamu anti wuliriza si bukyamya ggwanga omulimu gwa looya kola ku Segirinya omulimu gw'abajjanjabi si kujja Segirinya babiikinze uliriza bakuwadde muvubuka ekiwutta kireke kyogere muvubuka leke ekiwutta kyogere esetegere ekiwutta kyekigamba ayagala balooya bagende mu ddwaliro bajjanjabi Segirinya abajjanjabi balala n'okubuuza omusango kirala mawa kyenjagala ajjewo tewali aliwo anaagamba ntu aga Segirinya bamusibe ekibuuzo kibadde kiri nti lwaki tebakkiriza abantu ba Segirinya genda kumulaba kibadde ekibuuzo biri byonna byalimu ali mu kupalapalanya abasirikale bali mu kkomera obuvunaanyizibwa bwabwe kukuuma Segirinya basaba bayimiridde webati ne wasaba amazzi basobola kugamuwa okyenjagala amanye ye musibe era ye ali bwati naye maama ono waabeerawo oba omukyala asoogama nti omwana wange ayagala ku mazzi kati kangamuwe Segirinya wakyusa n'alaba ku maama oba ku mukyala we addamu amaanyi naye giye ekito kirifo lyadagamba alaba muntu yamwetoolodde kati omutima gwe guli mutya muganda wange mawa bw'abanga bulijjo omanya alina mutwe naye ng'alina ngalabi omanye engalabi bamu n'ekituli wansi mukulu mawa onansonyiwa oli mukwano gwange mu bulamu ssaawa zino kye tulimu ssaawa zino ne Alan Ssewanyana aliwa mukomera kyetusaba Katonda bateebwe n'essaawa zino process eyo naye abalooya onfuna n'essaawa zino ebintu ebikwatagana n'obujjanjabi mbulamu maama wo mukyala wo bamuganda wa alina obbeerawo akulowooleza Segirinya ssaawa zino waali balowooleza muki wagambye kumulaba tewagambye kumujjanjaba balowooleza omanyi abantu bano babuzaabuza kyenkugamba mukumulowooleza yeetaagawo oli omuntu maama wajja namulakunaga ne mutawuna aleka mbude muno yeetaaga mata okitegeera naye kati bwentula omusajja ngaono alina empty head mudemo peke yake ng'ali mu bintu nga bino ng'agamba kati gwoli kumujjanjaba toyawula mujjanjabi n'agenze kulaba ate nga Bobi Wine abaddewo n'oga tebakkiriza muntu yenna mwogera ki tasobola Entebbe Express highway bagenda gigira naye bagitaddeko prices bagenda gikola ki bagenda gigula gwoyogera oli ayogera kitegeera fembi era ebisale weebiri
Wabitegedeyo? Nabitegedde. Bamenyeremu. Kakati Entebbe Express bagitaddeko bagenda kugigula. Abebigere babasolooza. Abebigere temukkiriziddwako. Ne bweda tekkiriziddwako. Awo David Ojanonya wotambulira. Kakati bakkirizaako emmotoka 3. Ziriwa. Zabadde kiriya bulungi omusajja amenya. Ziriwa. Yagambye nti ya president convoy yekkirizibwa. Convoy. Kukkirizibwako ambulance etwala abalwadde nga bamawa. Nde kukkirizibwako ne fire brigade. Fire brigade. Ekyo neewunyiza ya sente tebagikkirizaako saate mu nsengeka y'emmotoka mu ggwanga eba ku Namasaba. Mu ggwanga eryawo. Kitegeeza kakati kye nasinze okwewuunya simanyi oba oluguudo luno bamanyi gye luli era munansonyiwa mwe balubowa oluguudo luno luyita mu Buganda naye mu bantu be bamenye neewunyira Ssaabasajja teyabaddeko. Ani amenye? Katumba muki wamala Muganda. Ripoti ani yagimuwadde? Mpoze yamuwadde ripoti y'ettabbu. Kakati Katumba anti wuliriza wano mu Uganda ffenna tukimanyi nti omuntu bamuwa ripoti najja n'agisoma naye nga baweeredde ddala ripoti oyo asobola okuswaliza ddala abantu. Kivula n'ebijambiya ebyatandika. Kati olwaliza ku kyennamba emu n'ebijambiya ebyatandika wano nga balese nesimanyi oli ye Mayanja by'ettaka bayita minisita Kasolo yayogera. Okitegedde bulungi obumaliriza. Kati olwaleero neewuunyiza nnyo omusajja baganda ripoti nga ku bantu abalina okuyita ku express tekuliiko Ssaabasajja. Ate neewuunyiza ne Katikkiro natera okukozesa oluguudo olwo naye ke batamenye Ssaabasajja ate Katikkiro kakati nze bwe mba njogera ku luguudo olwo tebagenda okusolooza manyi bannayuganda tera nnyo bagamba ebigambo oluusi byawukana ne panel nerekera netabitegeera bajje bakolere eyiyo pano netabitegeera ate ne balufuula olutalo. Nze nkubiriza bannayuganda bonna bwe babanga oluguudo lwakusolooza tebagenda kusanga wawo waka kuluyitako. Tukoleyo ekintu kikyo kyayingiddemu ne Mukama waffe Ssaabasajja Kabaka wa ggwanga nga taliiko bagende bayiseewo ababbi nga bo bwe bavuwa okutwala ebinyakule. Kye mbagamba nze ntegeera kulego ndala ababbi bangu otwala ebinyakule ebiwuliriza anti era bwogenda bagambe mumenya abantu 3 fire brigade ambulance ne convoy ya president nga bayisaawo ababbi abo minisita wabe bajja okusasula ze babbi badduke bagende ebweru basasule politiza okusasula ng'ova kubba tewaba kyebaagala bakole ki kakati nze nsaba bannayuganda mwenna kubanga wamenyamenyedde nongamba pick up teri minisita ajja kutambira mu pick up ayitewo nongamba pick up egenda kusasula sente nsaba bannayuganda mwenna tulageyo naffe ekintu tugambe nti oluguudo olwo terujja kuyitako ki abamu tuganda oduyitako bwe tunaganda oduyitako lujja badibidira baluleke tuluyitireko bwereeto anti sigamba nze nina mikwano gyange gina emmotoka nina bakazi b'ekapo nina baaruna mu bwowulira kikutteko gwe munnayuganda togenda ku luguudo olwo kuba tubadde tubeerawo njagala nkubuulire wuliriza tetubodde anti wuliriza ensonga bannayuganda nekyembagamba tetukkiriza kuddira ggwanga lyaffe kubanga tuli baamu omuntu obadde n'omutwalo gwo gumu ate ogwo ate emitwalo emirala 2 osasule oluguudo oluyiteko ogende atasobola luyitako nsaba alemikola ki luyitako oza ate n'ekirala kyensembyayo ssebo muganda wange bwe tweddira ogumu Katumba wamala gaddala naawe okimanyi bulungi nti Ssaabasajja Kabaka oli musajja muganda ali ogamba Ssaabasajja Kabaka n'atabeera mu bantu basobola kuyita ku luguudo olwo naye Ssaabasajja Kabaka ayimire mu layini ajjeyo sente asasule musasule Ssaabasajja oluguudo mu bye mwakoze ekyo nsaba mwetereeze muleme okukola ebintu ebikyamu Ssaabasajja Kabaka ayimirire
aveemu mbw aweeyo sente mwagala kutumanyirira wano ku ttaka lyaffe nedda ssebo ekiwutta ebyo byekigamba enguudo zirikusi kati ekirabo bw'oba owulira luguudo akulumya gwetonde olusobola itezana manyi muganda wange gavumenti ya President Museveni ono oyita tujogedde nga teriiwo mu bulamu simanyi Katonda ono oba gyali naye Uganda ekituufu yagyerabye andi buli ekinyigiriza mu nsi eno kiri mu Uganda bw'osanga omuntu saa zino nga bakubika sente ezatwala oluguudo olwo okitegeera ate nga nze nsasula ow'omusolo nze nsasula eza luzimba si we kiri naye nze nina osasula ompulira emyaka 2 nga basolooza ekinnomye mu byonna twandisoloozezza waffe abawejjere ne tugumira mu jjaamu waffe kuba tumusobola tumuluddemu Museveni abikola nnyo okitegeera naye nanyini nsi empologoma ng'ate nekiruma naye bayisizza ettaka lye owulira awali ettaka eryo ttaka lya Kabaka teyagambe nti agenda sasula anti emmotoka mwawuliddemu ya Ssaabasajja kiba kitegeeza ate odidde nanyini kibanja okuyisa makubo nti ate ku muneeto gyayitamu mpulira kuba kati booga nti Kabaka nga mukulu mwabwe agambye atuukewo ayimirire kale ayinza obutavaamu ye kusasula omumbo wafuluma asasule omukulu agende aliko boda alina byalowooza bingi ebisinga nebya gavumenti ya Museveni tobola luguudo lwo iteri wakazibu ekapo siraba lwaki ekisooka kya byonna oluguudo lwo ekisooka kya byonna njagala muganda wange Moses Yigawa n'aba akomawo mu Amerika gyali talwenganga aluveeko ayiteerye naye kyebakoze okusasuza Kabaka nti asasuliza kibi naye nekyalo ekimu kiryafulemu kiri bwe kiti gavumenti ya Buganda yakwala ettaka neriwa gavumenti kati ngola nti kubeerako obutale esolozeemu emisolo era gavumenti eno buli mwaka ndowooza esasula gavumenti ya Buganda ebintu byekozesa ku ttaka lyayo ekibi kye bakoze kwe kuba nti ayabawaata ettaka naye bakola ki bagenda kumusasula naye nga mu byonna oba Katumba Wamala ndowooza yadde ategeeza nti emmotoka kuba nadde mulabulunyi ng'ayogera Ssaabasajja bakirabidde bwerabizi kirabika yerabidde ndowooza nze nnyina ekirowoozo ekigamba nti mu maaso awo agenda kuwa lisiti entuufu agenda kuma lisiti entuufu kubanga waliwo wano abasajja baminisita nga tajja kusasula we bali netambula toyinza kumuyimirizawo nti asasula waliwo ebyuma oyina olwali waliwo ebyuma bagula buguzi banyiga bugizi bwekitambula byakapeesa awo abakwatire naye mu byonna nze ndaakwate kubulako Ssaabasajja yateekera okuba nga ayitawo n'abaana b'essomero n'emmotoka ya bbanka abaana b'essomero school bus baani baba basasula kati mwagala abaani baba basasula kyogamba gavumenti otwasonda amagezi gatwala ku Ministry of Health ne bagaliya abaana b'essomero balema okusasulira ne tugula emmotoka kati eziri mu parking gavumenti zebanjako obuwumbi 9 kyogamba ejjako obuwumbi 2 nesasulira abaana b'essomero kiba anti abaana b'essomero otegeeza waliwo omuzadde ng'alina asomeseza abaana b'entebe naye ng'akeera basi waliwo basi gye ntona abaana ye nga saawuliddemu paatulo eyani eya poliisi ate enaaba eyitawo eragawa akati zera ebintu ebyo abaana b'essomero Ssaabasajja Kabaka emmotoka ya ssente ow'ekitiibwa Katumba Wamala aye nomunnaye mwana wadayana kalaamu oyo kyekiri kye nagambye nti buli kimu kyonna ekibaawo wano Pulezidenti Museveni kyasonga okukola asinga kutattana Baganda kyokola era n'ebintu byonna gavumenti kati byekola ebintu byonna kati byeri mu kukola etta Baganda eganya okugula emirimu gy'abayimbi kw'abayimba Baganda mu kikuba misolo egyongeza kw'abali abasuubuzi nabaki Baganda kati mu mbeera yonna nzija kusawo ekitiibwa Katumba Wamala weekube mu ttooki Katonda yakulagako ekyasooka omanyi nagamba no nga twogera ku keezi naye bagamba nti wano ebiseera ebisinga Katonda alaga abantu okwagala kw'omuntu ng'omuntu amaze kuva mu bulamu bwa nsi eno
ne ofunanga chance kala nakolaga okwagala ebyensingo kyali mulamu okyesunangako kati kikyotegeeza Katumba akola ati yasimatuka emagombe kanana yali amwayo chance addemu yeesootinga ebuto byakoze ku nsi yeninyi ebintu byonna byali mu kukola bana abasajja ne bana abavudde nga bavudde mu bukulembeze tugenda kumusigaza ye waawano muganda munnaffe wali kintu kyewuunyisa kapota vaawo ekintu ekyewuunyisa byonna mu bantu be basoose okuyisa bagenda okuyita ku luguudo nga tasitudde ssente ate ye omukulu oluguudo yaluzira anti President Museveni omulaba oluguudo ye taluyitako era ayagala nnyo okuyita mu kibuga alabe bizinesi ze n'abantu be bakola batya otegedde owuliriza sebo era oluguudo President Museveni takola ki kakati abalala bataddeko naye Faruku nze saalibadde na buzibu nno kusolooza luguudo kubanga bw'ogezaako okutandula ebigere n'ogezaako mu nsi endala enguudo bazisasula eziweza highway otegedde zisasulwa naye zisasulwa mu level ki era ssente zikola mirimu ki kyolina okusooka okwebuuza mu byonna zino ssente zigenda okusoloozebwa ku luguudo lw'Entebbe Express zaani otegedde zakusasula bbanja kandi wuliriza bannansi bagazinga China lyetubanja so ebintu byonna tulina obyebuuza era nze sivumirira munnansi kusasula musolo asasule otegedde naye omusolo bwe tugusasula gukola ki otegedde egyo emisolo gy'olaba egisinga gino OTT semanya byani z'olaba ezo Faruku ezifaanana ezo essente zigenda mu nsawo z'abantu abalondemu abatono otegedde era ssente zino bw'ozinoonyereza zino zigenda okusolezebwa ku Entebbe Express ziyina ensawo y'omuntu gye zijja okukola ki gye zijja okugendamu so nze gavumenti ngisaba ekolewo enguudo nnyingi ontegedde Faruku tuli mu mbeera ya luguudo olumu tuli mu kulwanirako ensi yonna nga ne ssente ezasula zaali ki zaali mpitirivu ontegedde ate Faruku njagala kuwaayo kasinaalyo kano kategere bulungi oluguudo olw'Entebbe Express walibadde lwa bbeeyi nnyo naye kyalufuula olw'ebbeeyi abakozi ba gavumenti abali mu sisitimu ne bannannyini abatufuga bwe balaba oluguudo lwe bagenda okukola otegedde bamanya emyaka ng'esatu kati nga bano beewulira mbwama bagenda bagula poloti eziri okumpi n'enguudo ezo otegedde nga bajja bakanda gavumenti ssente empitirivu nga babba ssente nga basasula omusimbi w'omusolo so oluguudo teruba lwa bbeeyi mu construction naye abantu abaliyirirwa baba ki bayitirivu kakati ogenda okusanga oluguudo olebadde lumalawo biliyoni nga 50 lumazewo biliyoni 8 otegedde so ebizibu byetulina so gavumenti ya Museveni gye tugamba nti bannaffe abo bakole netiwaka z'enguudo eziwera tuleme kulwanirira akaguudo kamu oluguudo olwabadde lukolebwamu enguudo 3 ne bakola oluguudo lumu olw'okuba nti babalirira ne tuddira abantu bangi abafuna ssente ez'obbayiririra naye nga tezaali mu mateeka ki oluguudo olwo omusajja we yabadde anyonyo yagambye nti piki eyitako erina okuba nga esusa 6,400 benyini batategeeza bwe z'amasasi 6,400 era yo piki ejja kusasula 3,000 okugiyitako esusa 6,400 ezabali bakashi ejja kusasula 3,000 bwe yabadde anyonyola yagambye nti light vehicles ng'eyakazibwe kapo ezo bwe zito zijja kusasula 5,000 naye kyolina okumanya ku 5,000 luutu bw'ona tantala okuyita ku luguudo olwo ogenda Ntebbe sasula 5,000 kati bw'ona tantala okuvaayo olipa 5,000 okitegeera kakati waliwo emmotoka zetuyita eza 3XL ezo zigenda kusasula 1,000 ate emmotoka ennene egenda sasula gumu 8 kitegeeza wona tantala okuyita ku luguudo olwo ng'ogenda Entebbe n'okudda ojja kuba osasudde 3,600 kakati ebisale ebyo bigwa bulungi mu nfuna y'Abannayuganda ekyo basoose kyebuuzaako ate omuntu agenda Entebbe Bwana Faruku bakazi be kapabu olaba nga bamenyeka n'emmotoka toyinza musanga ku petrol station nga gante era mu 5 bateekamu gumu 2 era mu 7 abo bakazi be kapo nze mbala n'emmotoka zaabwe ateekamu 1,000 ate bamusaba ate otaddemu 1,000 ate bakusaba 1,000 ate nno ye aja alina ne likodi wowawadde omulimu obula kuna kulogenda okuyimba ku mukolo yavugala paka kufuka n'amenya omuntu ne Faruku ne kintu kye mbadde mbuuzaamu ebisale tebiri omuntu wali wakati waliwo
abantu abali ekyengulu awo abazimbawo nga baggukira webali nnyo bagenda kukola batya balina we bayita awaliyo amakulu mwe muyita eno waliwo abali eno ekyemma gwe bayogerako kati bana bali saidi z'ekajjansi ne waliwo ono abambukira ne mukayanira ki waggulu bo bagenda yita walusiza zo mu Serena ne tosobola ne mugona tomumanyi oluguudo lwasangayo abantu babasanga abantu abo bagenda kutambula batya okuyita ku luguudo kati olwali oluguudo nga lutambula atuwuliriza oluguudo nga lutambula tulina omusajja tutwazika ku kitaala ky'obusaabala ayinawo abaana ate ekikwewuunyisa bagenda kukola batya okutambula kuba wogamba nti aliyita kasasula naye ebisale byo ebisale ate batubanja nawe oli mukulu sasula 15,000 ezo zandibadde ne olesema osasula amagera n'amadda bakoze ekintu kibi bali mugambe nti bw'ofuna akapapula kano kakuyamba okgenda webale nnyo naye kati nkuwa omutwalo mulamba liita y'amafuta ekirala ekiruma mpozi okujjukiza ku bantu oluguudo olwo oluguudo olusinga ebbeeyi mu nsi yonna lweluguudo olusinga ebbeeyi mu nsi yonna naye ate mu nguudo ennungi tuli ku bisale bulidde bamenya ebiyitaako pikipiki n'emmotoka ow'ebigeta kola ki naye ate omusolo yawaayo alusasule kubanga batubanja abacyayina abazimbako ate oluguudo olwo basangako abantu kakati abachina bwe baba nga naye byo byonna mubyogerako nga bo ate nga naffe tuwa musolo bannansi lwaki tusasula oluguudo olwo kati omuchina tugenda kubanga omusolo okusasula ate n'oluguudo n'alusolooza kubanga sente twazowola bwewozi okukola ki okukola oluguudo ate n'ekirala kyembadde zekyembadde maliza ku luguudo olwo nti bakikole mu bwegendereza kubanga kati ate bagenda namwe faruku basiba ebyo bye bayogedde ojja tuuka wano nga baga nti awo wasibe kajjansi yita eri kati ngeri gy'olina oyita olina okukola ki okusasulayo so nze kyensaba bannayuganda tutunulire nnyo ebintu ebyo byonna bitubeere ku mutima naye tuba nga tutuuse embeera y'okukyusa eggwanga tulikyuse njagala banaye tugende mu kibuuzo kyaffe ekya yola kashi leero tuli ku mitwalo 4 tuli ku mitwalo 4 era weegiri wano ekibuuzo kyaffe bana amasimu mugajje mu gundi amasimu gatege mu nsawo ekibuuzo mujje tugenda n'aba audience abaagala ozirya kansala wuluwali ne aji wali kansala tuli twali ku mitwalo 2 tuli ku mitwalo 4 kiri oke tubuuza ekibuuzo ki okwatako zaki tubuuza aji sibato kateke musawo ne kansala okay kansala teke simu musawo anaye teke simu musawo enjo obudde bwa kibuuzo check my tuli ku mitwalo 4 leero tuli ku mitwalo 4 tubuuza ekibuuzo teke simu musawo mukuyisa sente nga zikola ki ekibuuzo tekibako simu mbozi mukati bakiyita yola cash mukati tubuuza ekibuuzo kimu teke simu mu nsawo ayagala okyeyungako osobola okukwata anti ekibuuzo ekiriwo ekibuuzo kiriwo kati kya mitwalo ekibuuzo kiri nti General Tito Okello yawamba ddi gavumenti y'Obote weyita atulaba obutamanyabwo 1985 ennaku z'omwezi baga nti nga 2 tugamba General Tito Okello kibaddiramu tubagamba nti General Tito Okello itwa yawamba ddi gavumenti kale mbadde ennaku z'omwezi yawamba gavumenti y'Obote ekyewuunyisa kyokka alunda yali mukulu zalinga ennaku z'omwezi mawa wali muntu nateebereza naye ng'omwezi gwali gwakusatu tonanaagira kakati bassebo ne bannyabo abantu bano bamanga mumpulirize manyiza eri musajja mukulu ate empeerera abaana mukulu yasiini
ne mukulu sula moto ne Moses iga kibuzo kikushinyize mujja kuzimpa bubi omwaka ennaku zomwe zizimanyi ne mwaka lukumu lera haji uli akisa sigenda kuyogerako ale mawa waliwo nga wekanera bu olichali wange Kansala wu madensa waneme kuswala lwa sente ne Bukenya wu kansala tomalira abantu lwaki bakayogere ku kyakulemere kayogere bya military wamayogera kansala ole kansala wenimaya ate yasoma General Sale moni jangu kibuzo ekibuzo kiganje wamaze ekibuzo kigeze ku mitwalo mukaaga kigeze kutono mukasti General Tito Kero yawamba gavumenti y'Obote 2 nga 27 July 1985. eze newunyiza maponzi saliwo Tugenda noza waliwo ate nga wazine ndongo ya lake dube mu 95 ngero tugenda ku kirala bannaye namwandi wa Pasaiga yagambye nti yiga jengo talabirira baana bayiga nina mwandu tamula wano mu mateeka ga Uganda kikakata ku muganda w'omuntu omulabirira bobanga goli mu bintu bya kitaawo jengo ye yasika naye kamala okubuulira kino omukyalo ono awaaba ye yaliwa era ayina abaana bameka omwana omu omwana oyo wabbanga ki myaka 3 webale nnyo kakati wegiba myaka 3 wano ekizibu kye twazudde mu bagagga b'e Uganda ne bapasita kyonna kitambulira wamu tabu egyo buli bagagga babapulaningamu munnaye abantu abo ne babanga gye bali era baba batega butezi bw'amala okufa n'atandika okujja kubanga namuwulidde ng'agamba yatunda enjuye obukadde 10 okusasula emisolo egyali gibanjibwa TV yayiga oyo n'omuntu aba w'amaanyi omuntu eyatunda enjuye obukadde 10 asasule n'emisolo giri egibanjibwa TV oyo yalemedde okulabirira omwana bwe yabadde aloopa yagambye nti nentuukirira ofisi ya pulezidenti bwe yamaze n'atuuka mu yannakalema nga tezituukikamu omuntu awaabana mu ofisi ya pulezidenti nga gyawaba omusango gw'okulabirira omwana waayiga yabuliddwa obukadde 3 nawulidde complain yatandikira kikyogamba kitegeeza omuntu oyo abantu bano bonna muleke mbabuulire abalina ebyenfuna balina akakodi akabatambulira emabega waliwo omuntu ng'olaba waliwo hidden agenda enkweke kakati nno jengo nange musaasidde yatuuse mu kato ke batuusaamu n'abalala anti abagagga bawana amala okufa ogenda okuwulira nti ebintu bya mukyala wa Jim Muweezi n'ogamba ye kizze kitya naye waliwo kati pulojekiti etambula ekonzi ly'abagagga ng'era abantu abo bavaayo nga balinga abawaaba bafuna obuyambi ojja kwekanga ng'omukyalo yatememu ne kyaki ng'agamba TV yange ku lw'omwana ono omu w'emyaka 3 so yiga yaleka abaana abali mu 10 ndowooza abalala bo baavuddeyo ne bakomplaininga lwaki ono yakomplaininga ate ng'awaba mu state house na wannakalema ebintu byayiga kyemiramu nammwe ate bannamawulire mulina ensobi eri emu mwe mufuna sayiri gye munoonyerezaako gye mufiirako eyo temugendako walala kange nja kudda ku muganda wange nambe mu butuufu omuntu agenda mu ofisi y'omukyala Nakalema n'agenda ne mu ofisi ya pulezidenti nga yatandikidde kwerusi n'agenda ku poliisi aba w'amaanyi naye yadde omukyala olusabye gyagenda yatunda amaka ge miliyoni 10 ku lwayiga nga kojja Kimbo wa TV agiwalabanye agitwala ne bamusasula kakati omuntu oyo asobola okutula mu ofisi ya pulezidenti Museveni nga wana abasajja bafa nga basabye appointment emyaka 5 musajja mugezi ng'ebuze nga tetubalabanga abaamaanyi sajja babiriga banoonya pulezidenti Museveni paka olwo yafa nga tamufunye naye omuntu alina omwana ow'emyaka 3 n'alaba pulezidenti era bannange kino kigende eri buli ofisi ya pulezidenti gwe nkutumeyo ogendeyo era bakole ku nsonga zo tebazikolako baziwuliriza ne baziwandika anti era kuziwuliriza ne babone order anti ekyewuunyisa waluuku wano waliwo ebintu nga bitakozesa mutwe gwo ng'omuntu waliwo omusajja omu bamuyita Kabanda awola abayimbise baagala bamenya edduuka lino ne balijjamu oluggi
n'atwala Nabukera mu kkooti amupakira direct Nabukera bamutwalirawo naye omugagga ng'oyo watuukira okugenda okuba omukwano bamutwala mu ekitali direct nga gyemu olugi naye kyewuunyisa nnekyo kaakati omukyalo ono nzijanoza pasita Jengo obutamala na budde nnyo bwangu obw'ekitalo atule n'omukyalo ono mu bwangu ddala basootinga ensonga ezo kubanga Nakalema tannaba kujja ofisi ya president yagenze tenakuwa Nakalema yabadde akimayo ki yadde ayagala buyambi anti gwe mwennyini sooka weebuuze Nakalema zino ensonga zimukwatirako wa weefuuse yalina kiwala n'omuggyako kati yaliko simumanyi omuntu yena batukwirogera mu ofisi ya president ku nsonga y'omwana nga nsonga ya mwana kati Jengo yenyweze abere kale akimakole omuyimbi nti sweet wenyweze Faru ensonga eno ino okusooka n'obuuza Pastor Yiga mu kufa kwe yalekawo bya bugagga byenkanaki omanyi ensonga yonna kasotandika okuwulira abantu nga bakayana ebyobugagga yalekawo osooka n'omanya mwejasi ebyobugagga biriruddawo era kuno okulwana si kulala kwa byabugagga kubanga nze kyemmanyi yali ndowooza TV na church endala sibimanyi nnyo ndowooza n'endiga ezokkamwa n'endiga weeziri kaakati endiga ezokkamwa kaakati omukyalo ono olina kusooka Faruku n'omanya Yiga awezezza bbanga kinga afudde omwaka ogwo omukyalo ono alina omwana w'emyaka egi kitegeeza mwami Yiga we yafiira omwana oyo yali myaka ng'egi omukyalo ono agamba ne mu kamera yagaana okujja mu kamera okwogera ensonga yonna mu kamera nga Yiga afudde omukyalo ono amaze mu kyaki emyaka egiwere 10 kitegeeza yagenda okuzaala omwana owa mwami Yiga ng'ozza emyaka nga 7 nga mwali kitegeeza bwe bamupulantinga n'anywera kaakati wuliriza Faruku bamupulantinga anti nkubuulira omukyalo ono osooka n'omanya eggwanga lye yaani eggwanga lyavaawo era bw'otunulya eggwanga lye lina gye likola ki gye lisibuka ate bino ebintu tubirabyeko wano mu Central abantu bonna abalina amannya naddala kyaki zino z'olaba n'ebintu ebitambula omukyalo ono andi Faruku nga nnamba emu bwakugambye bw'oba oyogera ku nsonga za famire ku poliisi waliwo ezisookera era bagireyo okofi gye bayita eya family affairs mutegedde wosooka n'olambulira ensonga naye omukyalo bwe nabadde mpulira ebigambo bino Faruku olina okwebuuza ekirala mwami gundi bwe yali afa Pastor Yiga bwe yali mu ddaame lye mulimu abaana bano mwena ekyo kyonna kitunuulira ekyokubiri Administrator General yawadde obuyinza Pastor Jengo obw'ebintu nakyo tulina okitunuuliramu buyinza n'okuba tebunnajja so omuntu yenna nga tannafuna Administrator General obuyinza obumuweebwa ku bintu by'omulala aba tafunanyizibwa ku kintu kyonna ontegedde Jengo batannabufuna omukyalo ono alina okusooka neyeesootinga era nawulidde waliwo kasonda kanamuwulidde nga bamubuuza omwami watannafuna buyinza ku bintu olina okusooka n'ogira nga okola ki nga weeyiya kakati kiddayo ku mulamu ekisooka mwami Jengo omuvubuka muto agenze mu ngatta ennene z'atasobola ezimuvunaanyizibwako ontegedde anti Faruku omwana w'omwaka 25 mu Buganda wano bagamba buli muntu yeetikka omuki omusaalaba gwe ayinza okuba ne mu ddaame lya mwami lya Pastor Bugundi Pastor Yiga ng'omukyalo ono taliimu tulina n'obujulizi nti omwana ono wayiga ebyo byonna birina okuddayo ku levo ne tubisengejja ontegedde kubanga abantu bano abajja nga balina ebigendero omukyalo ono nti namule Faruku ng'ayogera nga mugumu nnyo otegedde ng'alina n'amaanyi gayogeza nga alabika agamba alina wasinziira okukola bino byonna otegedde so bino gye bigenda okukomekkereza byonna tujja bamanyi nga n'okulira ku polisi bwekutwala fayiro yayiga ogira bwoti naye mbadde nsaba bwobanga kompita oyongerako omulungamya w'eggwanga kubanga ekigambo ekyo kyogera nnyo nga ŋŋamba nti omulungamya w'eggwanga ensonga za Yiga nze ŋŋenda zoogerako bwe omwana oyo yasikiraani Yiga Pastor Yiga yali musajja ayamba n'ayamba ne batazaala tekiri kyabadde oli owe mu byongula kyabadde agezaako okwogera naye takikusiza ti Pastor Yiga
omwana ono yajja mu ngato za pasita naye njagala mwana gwe muvubuka gwe ofune ekifaananyi ng'ekyataatawo. Taata wa Yiga yali musajja asembeza buli omu, oba muzadde oba tamuzadde. Nze sigenda kubeera muvulugu wa wano kutadde twogera. Yiga yali musajja asembeza abantu, n'asembeza bannabbi omukazi nga tabamanyi, n'asembeza baani nga tabamanyi, n'asembeza bamadiina. Omusajja gwe wasikira yali musajja asembeza abantu. Kati gwe mpojja okubeera mu ntalo n'akaana, just akaana akato nga tonnafuna na birowoozo biri bali be baleeta simanyi balimu aweekwesa emabega. Nze ndowooza sooka weeteeke mu gatto lya taatawo, ebigere bya taatawo. Taatawo yali musajja ayambye bannabbi omukazi, ayambye buli muntu. Banduga bonna abasembeza. Weeteeke, tetwagala osike nga wayagala kusikira bya bugagga kubinya buli. Tosika ndi wasikira bya bugagga kubinya n'ebizibu. Asikira n'ebizibu. Tunula mu ngatto za taatawo. Otunule taatawo yali akola biki? Taatawo yagwira wana abantu emmotoka. Kimukakatako okuyamba baganda be ne maama we. Kimukakatako. Omwana wa 2 Uliriza. Ate ono ne bw'ataba muganda we. Naye mugambe taata we yali musajja ayamba buki? Ayamba abantu. Kakati gwe bw'otandika akaana simanyi oba omwana asoma mu ssomero lya miliyoni oba 5. Tunuulira taata we gy'azayise. Zendiga 7. Ayise ayamba abantu. Endiga zonna yazikuŋŋaanya. Eyo manduso yagabana Nze kye ŋŋamba nga tannaba kugenda mubiri bamutega obukodyo bw'abaaba kuba nabo buyinza obajja ebuli toyinza kukibuusa maaso naye obutakigaziya asooka akkiriza ayambe nga taata we yakola. Nze weeziri sente jenga mumugamba ayambe ebintu bikyakola endiga zagenda endiga akyaziina era azibuulira bulungi. Omanyiza sijja kubeerawo ngambe nti oluusi manduse najja mu maaso agitegede nti manduse naye kati gye sinakumenya manyi tulina ekintu kye twayiga nti buli ekijja kibaako ne manduse naye oluusi wabaawo ebijja ng'ebituufu obyangu kubanga omuntu eyali kafulo okakanyaza ennyago bali omuyita pasita nga engatto z'omukulu tuyinza zigezageza ku masembe ekyewuunyisa nti ate muto wange namuweerera ompula kyangamba kati mukulu jengo bino byonna ne bwe bamanduso yandisanze muntu naga nti kale nawaddawaddako naye nenkola ki naye omuntu baga nti okuva nalipooti okuva taatawo we yafiira mpaka tompanga wadde nusumeka n'ennyumba tonsasulyangaku wadde ennyumba ate nga luli era ne mu kyaki mwena wali muki nti mukyala wani w'omukulu era n'omwana gwalina wa mukulu. Omanyi omuntu bw'osika nga mugulugana bwagambye kati yejje nga wadde amanyi yasikira TV kweyagala n'asikira endiga asolooze kumbe n'atamanya nti waliwo n'ebizibu ebya taata we byalina okwengana ate nno kikyali kituuzo yakafuna omu ate agenda kufuna abalaba were 10 naye nga bodira nti kyaki ziba n'abantu bezirabirira nga tezibalinaako luganda kati addire bali abaana baganda be abateekewo mu ngeri y'abantu batalinaako ki abasembezi. Mwami Mawa simanyi bwe yali agenze mu kooti eyo wabeerawo obukugu abantu abakugu nga ffe bwe tutuula ne tuwuliriza ne tumanya omulimba n'omutuufu. Olwaleero omukyalo oyo agambye nti Jengo yalemwadde okusasula school fees w'omwana ow'emitwalo 7. Omwana wa myaka 3 amasomero bagagadde emyaka 2. Ontegedde kye ŋŋamba omwana wa myaka 3 amasomero bagagadde emyaka 2 nakategandaggulwa naye Jengo yalemwa okusasula emitwalo 7 za school fees w'omwana. Omwana yali asoma uliriza eyo ntuufu omwana kyembagamba omwana wa myaka 3 kati wayimiridde omwana wa myaka 3 twagala twanalezi kati wayimiridde amasomero bagagadde emyaka 2 kakati nakati tebannagaggula omwana oyo emitwalo 7 gy'abadde asomera abadde agisomera mu ssomero kye nga basomero bagagadde emyaka 2. omwana atandika okusoma ku myaka 2 omwana atandika ku myaka 3 okusoma kale ku 2 naye era ajagenza okweza 2 era nga basomero okitegeera kyenkugamba okitegeera kyembagamba Baluku mutabani wange asoma watandika ku myaka emeka ngamba senyaga oli aleme waliyo essomero sokoleke saawa zino nga bw'okana ogamba nti
abana abakulembeze basoma otegeera n'abaana baffe abakujjukujju basoma ngasomera ensanvu Dankani bebamenya amateeka ate kaliwa ebiseera ebisinga omuntu yenna wabanga ayogedde ekigambo ekyamagezi mbadde mbasaba tayongera nkajja kwonoona mwami ddagala ddala mutekuumuza ensonga ze naye climax n'ayonoona abaana b'okusoma munange omenya amateekero osaana okukwata n'abakulembeze abasoma abange bali Kenya toweerera sirika njagala ebintu bino lwakwana byo temuwadde chance mumuwulirize nawe mumuwe chance pasita yigamaze omwaka mulamba ng'afudde pasita agenda okufa ng'omwana we wa mwaka ogwo pasita kali bawulidde mukazi ng'ayogera ng'omwana wa mwaka gumu oluvannyuma lwa pasita yiga okufa batugadde emyaka emeka omwana w'omwaka gumu agenda ku ssomero alimba omukazi talimba yetagenda kukuba kibooko mubbi nnyo batugadde emyaka 2 twali mwana w'omwaka gumu asoma kagiri emitwalo 7 gy'abadde asaba ekyokubiri omukazi olwabanga asokuna ennyumba ya miliyoni 10 kitegeeza ti yalina eyo yokka era n'ebyobugagga ebirala olaba pasita yikajjangako omuntu era ekyokubiri omukazi oyo yagambye bamubanyire nti emiliyoni mmeka ayagala emitwalo 7 agambye gwe mwaka mulamba bw'okubisa emitwalo 12 za miliyoni 3 basa bamutwala mukomera kitalya rent ya sito awo yakoma osasula paka we yafa ezo zonna neziwera miliyoni meka 3 zibadde teziri kiriya kati n'omwana asomera emitwalo 7 naye ayagalayo emitwalo kagankaaga pamani Faruku omuntu ng'alina ennyumba ye kiki ekimupansi ate eri wagiyatunda yagitunda banunule anti nkugamba gitegedde omukyala akugamba nti miliyoni 3 bazimubanjizza biseera bino nga pasita yiga ali mukomera otegedde miliyoni 3 kati ennyumba ye atagitunze recently atagitunze recently otegedde bigambo kituufu omukazi era kituufu oyina amakaago buliza banne njagala tusenke ensonga tuli basajja bakulu oyina amakaago ate opangisa otegedde ekisooka ekyokubiri Faruku omuntu ayina property ya miliyoni 10 nakeera ku makya nagamba omwaka gumu nti yayambye bafune ebiki baprotectinge business eremu kugenda nagamba mu mwaka gumu myezi 6 nagamba fete tuyina nakyakulira njagala twanalayisinge ebigambo bino njagala tubyekennenya omukyalo nkitegeeza abadde weera ofu before ontegedde tewali muntu asobola kutunda property ya miliyoni 10 nga tali bulungi nga talina kyasigazza kiribu ekiti miliyoni 10 zeyatunda enju miliyoni 10 omukyala zeyatunda enju ono omukyala gwe twogerako simusajja miliyoni 10 omukyala zeyatunda enju n'agamba atunze enju ayambe yiga obutatwala mukyala wasobola kutunda ennyumba ye yatunda enju ayambe yiga okutasa TV ye nga Kimbo wagikola ki Kimbo yayina endagaano era mu miliyoni 10 Kimbo yali atwala TV ono omukyala mu kutunda TV mu kutunda ennyumba ye anunule TV waliwo endagaano yonna gye yakola bagikola mutulu baki era bagikola mu business kakati ngenda babulira omukyala ono yandagidde nti koni abakoni woman kakati weyandagidde nti koni woman yagambye nti twagenda okutuuka enkeera nga bamaze okufunza jingo twagenda okutuuka enkeera tukole endagaano n'agaano zisayiningako nga baagala kumukozesa bukalu awatali omanyi omufere akukwata offside yali amukute offside ono n'afuna abamubbirako yasanga bannambeemu eno property ya miliyoni 10 eyogerwako nti yagitunda banunule TV ye blackmail esooka era ekulaga nti yayingidde dda mu ngabana y'ebintu ebigenda okugabalwa anti yakugamba yatunda ennyumba ye
milioni 10 banunule TV. Kati ebyobugagga kitegeeza birimu direct kati yayingidde mu ate era nga ne pastor igamaze okufa. Ebyobugagga yabiyingidde mu Kimba omwennyini yagamba TV ero yakisinga mu shares. Oyagala bato oyagala. Era niyagamba ngenda kolagana n'omwana ono azze bulungi nnyo. Era omukyala gye baanunula yeeruwa. Era milioni ya 10 oziraba agenda kugamba zimaze okugejja omusinga aguyinamu era ayinza okugamba 50%. Naye ayinamu shares. Jengo yali mu bwambi. Yagenda muyamba. Nga tunamaliza nsonga. Omanyi nakugamba nti omumwa guno tegunywa mafuta. Bagutwala ku petrol station. Kati omuntu omuleka n'ayogera byayogera. N'oyogera ebintu olumu abantu banalalamu ensonga. Nze ndowooza omusajja pastor omwana oyo Jengo ajja funa abantu bangi abamugamba ebiboozibozi ebitalina makulu. Naye ye kubanga ekyokusooka n'otunuulira ddala ennyumba eno taata yagitunda ebyo nsuubira ojja bitunuulira mpola naye sooka ojjewo ekizibu kino nga bwagambye nti mu kyaki omwo mubeeramu abantu be basembeza abo abasumba boolaba babeera n'abantu bangi kubanga bannambeemu abo gye bakulira mu kyaki z'abasumba nga babeera omwo ne baveeyo ne bafuuka abantu omwana oyo ava ku mulamwa n'alandaga ku bintu ebirala anya ku busolo gye yakulira oyogera foyiyo obwange alandagana ebirala omwana oyo nze mugamba Jengo maama wo oba si maama wo ebyo byabinoonyereza naye sooka okwayo tanava endoza mawuyo kwegaanagaana ng'oyo byaleeta simanyi taata teyaliiwo simanyi omuntu ayine ate n'ekirala abantu njagala bayige obeera n'omuntu ng'ayina ssente mpitirivu naye nga kikukakatako gweokuziwerera ki abaana bo haja oyo mulaba haja nsonyiwa okugezaako ayina abakyala abagagga abalina n'ebisinga naye haji yaweerera ki so tayinza gamba omukazi ayinza feyina agamba nti omukazi ayina ebisimbe lwaki taweerera mwana kikukakatakuga omusajja oli yaliwo ngayiga muganda waki mutabani waki wayiga yalina oweerera ki maama babawadde eddanga zindaalo bwobubuza wano mu Uganda abategaga Uganda tewali tteeka lyasobola kukwatako mwami mawa buyaganya okwera muganda we so munange ate kyali akigambye oganya okwera omwana wandi oli mukwogera oganya okwera omwana gambye Jengo aliwo mu kifaananyi kimukakatako okuwerera kasoba nga goli mu mali okuwerera baganda be singa abanga yali mu mali nga ne baganda be bamwerera babamwanjulira nga mudambe mwebali kakati gwe yakwagaliza abiri mu ngani abasajja balaba okubuuza ku balala abaana yiga teyalina baana babiri nina ekintu ekimu abantu omanye omuntu wabeera mukwa omukazi yenna kasita omusuula mukwa osobola n'omutunza TV gy'alaba ewaka ompulira kati ekyokutunda omukazi yabagambye ennyumba agitunda akyalinaani wadde nti kimu alina percentage ku TV naye era basigala emisolo bazisula kitegeeza kimu asobola okuba asasula nga gwe tokola ki abaakubanja ompulira wabula nze njagala tumanye ekintu kimu Jengo akoze atya ye point eyo Jengo akoze atya okuyita mu bizibu nga bino oli agambye okujjako ng'abaana babakwanjulira kitegeeza nti ate mubamujulidde omuki alina otutuula wansi okukakasa mulimu abakulu b'ekkanisa batule wansi ensonga basolving kuba banadda mu bino ani akiratya nakireeta agenda wunzika ndasigaza tumalirize bannange talesene zibuwendeko kati nga bwe bagambye kanjogere bafune ekyokwogera ndowooza gwe mulamwa kubanga ekyokwogera kibabuze sale sente tezaamugwako era sale sente azina era sale ayamba nnyo abantu naye
abasajja abo ababeera mu bukulembeze babeera n'ebitiibwa babeerayo n'obuvubukavubuka bwe baawa amayinja abo simanyi buno bunkojo bubeerayo eyo nga bakawa amayinja kakuuma omukulu omwagazaki kakati obwo buba bukolagana ne poliisi kati njogera ku kyaguddewo ejjo kubanga sale okuba abantu sale takikolangako naye obuvubuka obwo bumukuumakuuma obwo waliwo oyo gwebayita gamwogere naddala bamuyita nkojo oyo ajja ng'agamba mumwagazaki ng'aja ekyangacyangamaawo ng'anona poliisi olwokuba poliisi okiganjo wange wano waliwo abalumbye omukulu ojja kugirawo kuba poliisi awano naye tewuliriza naye nga sale sente zamugwako sale akyatambulira wamu n'abantu naye abo abantu abalina endowooza ey'ekisiru obutamanya nti abantu bano baagala omukulu tukiwumbyewumbye tutya omukulu mugenda mumakage tukoze tutya tumusanga watalina woofiisi kati wali wawakaawo wabeera yateekawo akapande tebakyalawo nkojo yennyini tebakyalangako wankojo ate bana ne fitina lyeri muluma kubanga ewuwe tebakyalayo wali namumona yazimba wali nenyumba nagisulawo nakolaki nagenda so abantu saagala basiganye ebifaananyi abantu akati sale ne balaga ekifaananyi kye omusajja akubye abantu kubanga ekintu kino sale tasobola kubeera mu mbeera ekuba bantu nze nkuwadde ebintu bibiri nze mbimanyi wano abantu bannayuganda abalwala omutwe nga gwalwala oba mpumbu ate mwana wattu ekizibu kyabo olumu beeyita nnyo nti kyebakola kyekituufu olina alaba ino ogamba nti ajaluna oyo si yakikoze kubanga olaba ajaluna oyo alina hoteri ansobola omugezaako nesinga akeera enkyana emmere neeba nga oluusi teyidde era bagayi ajaluna afumye emmere ekolaki eteyidde kati alina kuba nga bw'aba alina omwogezi we nga n'agamba nti bannange oba omuntu gwategeera aliddewo n'ogamba nti agisi yakole salesi yakubya omanyi buli wamu nga webagamba buli wamu waliwo bamafiya mukulu nkojo y'omu ku babba sente ezasooka yaziryako eza promote ezasooka kati ate era y'omu nkojo waali awo yagaba appointment ya sale nkojo ono nazina era akolagana na Abitex baada amanyi nti abaana bapromota bagenda ne balaba omukulu bajja bayira omugaati gwabwe okitegeera nayungula abaanvu n'abampi bakuba abaana baddeyo nga omukulu takoze eki tategedde era omukulu omu Kabanda yawandise email n'aweereza ebifaananyi ebibaddewo omukulu n'abuuza ebibaddewo saawa nti bibaddewo nti akati mukwatagane gwe mutuule mumanye kigenda mu maaso mukulu nkojo obuzibu bw'alina nti ayagala nnyo okulya naye ebbanga lyayidde alina olubuto lunene simanyi ayagala olukekaawo naye nga omukulu sente akyayina era abapromota bakubye naye bagenda anti ngenda kukubuulira abantu abasinga okusoma siyaasa n'okubuzaabuza ye gavumenti eno omukulu oyo si ye muganda w'omukulembeze w'eggwanga Salimu Sale ye muganda w'omukulembeze w'eggwanga nze anti njijukira nga omukulembeze w'eggwanga ali ku CBS nga mwami Medi Nsereka amugamba ng'agamba nze kyova olaba naye wali okulinnya emmere namugamba mukulu ate kati ate kati wano wembaira ndi asaabitegedde bulungi kakati abakulu abo mu kwebuzaabuza kaze kaabwe anti ngenda kukubuulira jeno yenna foster jeno ate ng'ogasseeko nti first family abeera ne kotagaadi wonna waabeera ali n'obukuumi obumala tewali ensasagge esobola kuva mu kitundu waali kizibu nnyo ensasagge yonna okuva mu kitundu waali kubanga abeera n'obukuumi bwonna na buli kyetaagisa okukimanyi olwaleero Matiya Kasaija yavaayo omulundi ogwasooka n'agamba nti tebalina sente za bibuga balina sente za bibuga bimeka bibiri ebirala byonna byali kuwuddisa era babikolera ku puresha ya gavumenti yagamba omanyi twabadde mu bwabufuzi ebadde puresha tulina sente za bibuga bimeka Museveni akkiriza nkyakugendera bwe yavuddeyo n'agamba nti bano baluuna mu biro abalinamu ku sente ze batereka bafube nnyo okutereka mu banka kubanga gavumenti egenda kukozesa ku sente zaabwe tebalina sente zakukola ki zakozesa ebyo byonna byetooloolera ku kintu kimu esente eggwanga liri mu kkubi teriyina ki ge mabanja gano agatutuddeko kakati mu ggwanga obutaba na sente Salimu Sale talina wanyonyola abantu
sente bannange tebanaloadinga bulungi sinazikola ki awo Nkoojo wakolera n'asooka afuumula bamma wa kibooko kakati wamala bafuumula kibooko Sale n'avaayo n'awumbirira n'agamba saabitegedde kubanga Sale tayinza kugamba nti nabikoze eki nabitegedde twabakubye Sale awumbirira saabitegedde ng'ate ekyo kizze kitya David kyakigenda maaso nabaddeyo babakubidde ki muganda wange kojja wange ate mwamu yajja na kamere kange n'antwala naate naganya okugendayo ne wali obiganye gambye kojja wange ate mulwana yankutenga nkube nejjeeke nengamuwayo ate emmere yadagimpatire yagategere bankuba emiga ate mwati yabaddeyo naye nga muganda wange ono wagambye nambe muze aliko eggulu olusembeddeyo ddala wano Sale yayimirira mu ntebe n'agamba abantu bano abalwana ebitaano kwali 5-8 kubateeketeekedde ki Nkoojo n'agamba twaplaningidde 3,000 eraga zina abamala ezo naye gwe mu bwongo bwe tebwebuuza Nkoojo sente azijjaza agenda okutuwa azijje wani era ye ode yagijjewe kati twali 5-8 Sale yakola atya Sale yabuuza Nkoojo abantu bano mugenda kubakola batokolanga bava mu ggulu Nkoojo n'amugamba bateekedde 3,000 buli muntu n'agamba Nkoojo akola ngani wagwa akubirirwe kati yakola appointment ya General Sale otyo Sale amugamba nti n'amugamba yinga ntini n'amugamba Jeno n'agamba waliwo ate bamazeyo n'omwezi nawo mugenda kuba 3,000 n'agamba tugenda kukiddamu kinoonyezeeko mu Jeno male kuwa ripooti kakati ebintu ebisinga omuntu okozesa mutwe gwe n'ogamba Nkoojo ono musajja mubi n'atuwa 3,000 musajja mubi ate abaazijjayo bannabyabufuzi waliwo okubuzaabuza omukulu oyo munyirinyini General Sale yali ku TV n'agamba mwana amubuuza yaganze manyi saagala bannabyabufuzi awo n'amubuuza lwaki Jeno anti nze sinza kubanga ngenda Masaka n'ensanga omukazi nga yokyakasooli awo n'ensiba njala kumuwa ssente nga sente nziina wano n'ongamba ate awandika ebbaluwa egende mu ministry eryoke muwe ssente tukanze ayagala okumuwa ssente nziina wano ate ongamba mpandiika ebbaluwa bannabyabufuzi nze sibaagala omwana n'amubuuza oba tobaagala ate mugano n'amugamba jjuzaawo kakati Nkoojo nzira ku kyamukulu makyadde agamba nti bakuba abantu Nkoojo ekintu kyakola kye kituufu buli ali ku mulimu kubanga ni mwami mawo yabeera mu Eagles okulaba mukulu oyita ku mwami mawo ng'oba tomulabye munnange era Nkoojo kyakola kituufu singa situufu saba amugoba dda era singa kimyo kyakola wano oba oyagala omuyimbi tugeze owalemba namakulu tegera ogenda Honorable Kayemba kakati omanyi oba toli mu ssebo otegera ebintu by'abasiraamu oba toli wa security otegera ebintu bya security kubanga lwakuba nti kati muganda wange mwana tasobola kujja wano naye omusajja Boy George baga yavuddeko ensasage ya byonna kuba nzadde mutokemu mu mulwana yayimiridde mu maaso g'abasirikale nga 10 nga Nkoojo abagamba tusindikidde Kabanda email twagala abantu bameka mwero n'abantu 5 kakati mu mudde eyo musinkane Kabanda kyamaani wammwe twamugambira n'abantu 5 tugende tulabe Jeno omukulu naye mwana agamba ngo tolina ky'oŋŋamba kubanga n'ebyambalo bye mwambadde muli musolo gwaffe omuseke n'amubuuza kati engoye nzijje munzikuwe n'amugamba gwoteekeddwa kukuuma nze ko musente kirina mutawanira ndi wano Nkoojo n'amugamba ogambye eki n'amugamba bano bateekeddwa kukuuma nze bannange yadde bali basirikale nabo banyiiga bantu Nkoojo n'anyiiga n'agamba okitegedde ekyokubakuba gye otakimanyiiko ekyo nziganya n'eddankadi ekyokuba anti kyenkugambye wana ambasada Sali yabaddeyo ambasada Big Talent yabaddeyo anti nze njogera byange ajja kujja atangaze omanyi tubaaliwo obulamu tasamirirwa omanyi bano bo kye balina baagala nnyo okugamba baagala nnyo okulima nekyali kituufu wano nkugambye omukulu Honorable Geoffrey Lutaaya nga Eagles weeri ng'oba onamula okulanga n'omwami wa Briefcase ne Sahara ye mawa era ina ne beyayisa obubi
kakati mukulu nkojo buli ali ku mulimo gwe kyenzikanya kiri ekintu eki era kyekakasa nange ekyaddanga ekyayogedde nti abantu bano okubakula mwami Saita kimanyi era kibule bamusindikidde message yagambye kibi nnyo era ye nga ye okuba lusimuze kubanga singa ali akuba ekibinja kyamugema kyamugwirako mu kkubo ekyo kyali kiragirawo ekintu ekibi nnyo bali basobola okubakuba because bayika mu kkubo kyenjagala tumanye njatugoberera amateeka nakyo Francis Kainda nagamba kyama nti nze mbadde nsaba wamusoke muwandiikira omukulu kubanga ekisooka Faruku njatwawula ebintu bino bibiri twagendanga eggulu nga tusanga General Salim Sale mu barracks wali ne office kakati wane galugambo gali makage wali obeddeko wako olw'esande ng'owumuddemu omwana nakuba ejjinja ku bbaati owulira otyo kati kwa mwaka fana nga kuledde abantu 10 mwe muli bamawa mwe muli bamawa bambasala big talent mwe muli ba Kamoga mwe muli mulwana yeda kikabira bayanyize kati abantu gobenye kitegeeza abantu okugenda mu maka g'omuntu olwaleero abantu njagala bakimanye nti buli muntu abako n'omulimu otegedde era nga gukuvunanyizibwako aje eyo mulaba ayinza okuba tali ku restaurant naye aliko gwe bayita manager byonna byakola Aruna yaba abimugambye owulira era bw'onajja manager n'akukola ekintu ng'akikoze mu gundi ya Aruna gye yamugambye ojaga saya kino olugezigezi naye nga Aruna yakoze eki yemugambye era manager bw'agera n'akola kati gwoga Aruna akamere bateko katono gwe bati notandika okugamba biki ebyo kakati mwami Nkojo ebintu byonna birina protocol byonna bye yakoze buli mulimo gwe era alaga mukama we nti akola era bw'atamulaga nti akola enkyata batalinawo kaki balimo kubanga oli first general ebyonna alina okuba n'obukuumi obw'enjawulo alinga president so ensonga endala baganda baffe bonna njagala babakola ebintu bagoberere omulamwa oba bagoberere protocol omitendera Faruku anti olwaleero bw'ojja mu maka gange ne bw'osala busazi gwokimanyi bw'ojja mu maka gange n'osala busazi nga sikumanye eba trespass era guba musango kati anti eba trespass kati bw'ojja wano n'ogenda ku maka gani gasale oba owambye president oba omuwambi baddembe okukwata ne bakusiba emisango nga boola mu Uganda kye bakola era salo yo omusajja alabika na wakisa otegedde ate Nkojo balina mwebaza nnyo kubanga yabakubye obukubi ne bagenda ne bagenda so ekirala ensonga eri mbina ebintu byonna nze njagala kutegeeza baganda bange sente zino waliwo abazirwana anti mwami abitekiseyo omulaba takoowa kikofiiro oyo omululu guli muzaalira ebitayidde abitekisi alwana sente z'abalenzi yakafuna sente emirundi egiwera emeka 3 otegedde biliyoni 5 mu obukadde 6 bazitwala abantu bakibatu otegedde kyokka obusente bwa promota akawumbi kamu obukadde 9 olw'abantu abalondemu abatonda batawera na 3 era naye ali muzirwana ayagala zibbako